mukama mulungi yebazibwe katonda atutuusiza mu mwaka guno 2020 mugumu mbebaza mwenna abasubscribe nze ku channel yange mukama abampeera omukisa ebintu bingi byetukoze mu mwaka oguwedde nga n'oluusi tebitugasizza ke kaseera tudde eri katonda ke kaseera tuvemu ebyo ebitatugasa tukole ekintu ekitugasa ke kaseera okebere kiki ky'okoze mu mwaka 2020 nga tekikuyambye tekikugasizza ekyo ky'olina okusuula okole ekikugasa mu mwaka guno 2020 mugumu kubanga buli mwaka ogugenda tegudda na buli lunaku lw'okeesa terudda na buli ky'okoze ekyo ky'ekikuyamba okukutwala mu maaso oba okukuza emabega bw'oba obadde ng'okola myaka 2020 ng'obadde okola ebintu naye ng'olabye nga tebikugasizza ke kaseera muganda wange okola ekintu ekikugasa ekikutwala mu maaso ekigenda okufuula omuntu ow'amaanyi ekigenda naawe okuweesa obujulizi ogambe nti mu butuufu 2020 gwansala naye 2020 mugumu tegugenda kunsala kubanga nkozeemu ebintu ebingasizza bayibuli yetugenda kutunuulira ekitabo kya Jeremiah esula ya 15:19 lugambye bwe luti mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijja mu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange balidda gy'oli naye ggwe toddanga gye bali bayibuli etugambye nti bwe tulikomawo eri katonda katonda agamba nti bwe tulikomawo gy'ali naye alituzza ne tulyoka tuyimira mu maaso ge ebintu bingi bye tukoze mu mwaka oguwedde naye nga bitwawudde ne katonda bitutadde wala ne katonda naye ng'ate bw'obitunuulira tebiina gye bikutute tebikuyambye naye mukama agambye nti bwe mulidda gye ndi bw'olidda gye ndi kale nange bw'olidda gye ndi mukama agamba nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gakata kati ke kaseera tuve yonna gye tubadde 2020 mugumu gwe mwaka gw'okuyimirira ne katonda gwe mwaka gw'okunoonya katonda n'okusingawo 2020 mugumu gwe mwaka ogw'okwagala katonda n'okusingawo kubanga bw'okomawo eri katonda ne katonda naye akuzza mu maaso ge n'obeera ng'osaba ekintu ne kituukirira n'obeera ng'osaba ekintu katonda n'akikuwa agambye bw'olikomawo naye alikuzza n'oyimirira mu maaso ge era n'agamba nti bw'olyawula eby'omuwendo mungi okubijja mu bitagasa ebintu bingi bye tukoze mu mwaka oguwedde naye nga tebitugasizza ng'oyingidde omwaka 2020 mugumu naye nga tolina yadde ky'ogambye nti mukama kino kyankoledde mu 2020 naye ng'ate ofaabiikanye otaddemu amaanyi toweebase nga n'obudde bwa katonda tobufunye naye ate omwaka guweddeko tolina ky'olaze era ng'omuntu bw'akubuuza nti mwaka 2020 wagufunamu ki nga tolina naye ng'omuntu abadde akulaba ng'okola ke kaseera ojja eby'omuwendo omungi mu bitagasa 2020 mugumu ono yawula emikwano egitakugasizza mu 2020 gyawule gyesaleko kubanga mukama agambe bo balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali todda yeri todda mu bintu ebitakugasiza mwaka 2020 mugumu myaka 2020 todda ku mikwano egitakugasiza emikwano mingi gikutute mu kuzikirira emikwano mingi gikutute mu butabeera na katonda naye ke kaseera okomewo eri mukama baganda bake kaseera tukomewo eri mukama tunoonya amaaso ge kubanga agambye nti bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange kugamba nti bw'olyawula eby'omuwendo omungi mu bitagasa akamwa ka katonda nti olibanga akamwa ka katonda kwegamba katonda alibeera ayisiza muggwe okwogera ekyo kyateekeddwa okwogera kubanga ffe tuli mimwa gya katonda twogera ekyo katonda ky'ayagala awulire kati muganda nge ke kaseera okomewo oyawulemu ebyo ebitakugasizza mwaka 2020
tugumazeeko naye omuntu bwakubuuza nti mu mwaka bbiri abiri kiki ky'okozeemu ekikugasizza nga mazima ga Katonda tewali naye Mukama agambye nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange era bw'oli awula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa olibanga akamwa ka Mukama singa oyawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa olibanga akamwa ka Mukama ke kaseera oyawula ebyo ebitakugasa obijje mu by'omuwendo omungi oyawula emikwano egitakugasa obeerenga akamwa ka Mukama kubanga bwe tukola Katonda by'ayagala tubeera akamwa ka Katonda tubeera kumpi ne Katonda tuba tutambulira mu maaso ge okitegeera n'emikwano gye twandinoonyeza bo be batunoonya buli lwe tutambulira mu maaso ga Katonda tuba tutambulira mu butuukirivu bwa Katonda tuba tukola Katonda by'ayagala so omwaka guno 2022 mugumu yawula eby'omuwendo omungi mu bitakugasa emikwano egitakugasiza todda gye bali leka babeeko eky'omuwendo kye bakulabako leka babeeko eddaala lye bakulabako bajja kudda nga bakunoonya okitegeera bajja kudda nga bakunoonya abo b'obadde onoonya mu 2022 mugumu nga tebakugasizza mu 2022 nga tebakugasizza mu mwaka 2022 mugumu bajja kugasa ng'olina w'otuuse ke kaseera naawe oyimirire mu maaso ga Katonda omugambe Mukama 2022 sirina kyenkoze sirina kyengufunyeemu naye muguna 2022 mugumu Mukama nange nina okufunamu ekintu omugambe Mukama nkomyewo gy'oli newaddeyo okwawula eby'omuwendo omungi mu bitagasa newaddeyo okusuula ebyo ebibadde tebingasa newaddeyo okuleka amakuba agabadde tegangasa nkomyewo gy'oli Mukama leka akamwa kange kabeere akamwa ko leka emikwano nze gye mbadde nnoonya gyo ginnoonye mu 2022 mugumu baganda bange kaseera 2022 mugumu ono tukole ebintu ebitugasa tutambule n'emikwano egitugasa tambula n'omukwano ogukusembeza kumpi ne Katonda kola ebintu ng'otambulira mu maaso ga Katonda kubanga manya nti buli ky'okola Katonda akiraba Bibuli egambye mu lunyiriri lw'ekkumi n'omu esula ya 16 Jeremiya olunyiriri lwa 17 nti kubanga amaaso gange gatunuulira nnyo amakubo gaabwe gonna tegakisibwa bwenyi bwange so n'obutali butuukirivu bwabwe tebukwekebwa maaso gange manya nti buli kye tukola Katonda aba akiraba buli kkubo ly'otambuliramu Mukama aba aliraba obutali butuukirivu bwo Mukama aba abulaba ke kaseera ovemu ago amakubo amabi gubadde otambulira mu 2022 naawe oyimirireko mu maaso ga Katonda oweeko obujulizi nti 2022 mugumu natambula ne Mukama era kino kyankoledde kubanga Katonda alaba buli muvu gy'okola so tuveeyo mu ebyo ebitakutugasa.